namawulire mwenna. Tuli wano olwa press conference yaffe ensonga eryemu yokayoka ekivvulu ekigenda okubeera mu Kampala kiri kimu kyokka kyokka wano mu kisaawe wankulukuku. Tulina omutegesi ne ttiimu gy'akoze naye okulaba ng'omulimu guno gutuuka ku kaseera kano. Era nsaba omutegesi atutwale mu maaso tumanye bayimbi kyagenda okubeerawo, birungo ki, stage egenda kubeera seti ssaawa meka, emiryango gigula ssaawa meka ku olwo. Details zonna omutegesi omukulu kazituwe tube nga tugenda mu maaso. Mwami Richard. Yes, sir. Gena mu maaso. Sooka mbalamu sizannyo. Mugambo ono. Mbala musizanyo basobe ne banyamo. Amanya gange bampya Richard Kawuki owa Rich Promotions, the company yange. Enteekateeka yona ya boxing day eri kiriya eri organized bulungi. Enteekateeka gye tulina etandika na mipiira. Express eyakuwezanye ne Bulemeezi. Abantu ba kikopo ky'amasaza be basookawo emisana. Esaawa zijja kuba ssaawa 8. Express ne Bulemeezi ng'omupiira gutandika. Gusooka boxing day. Omupiira oluggwa tukakutandika omupiira olumala okuggwa obudde bw'olweggulu tutandika abayimbi saa 12 tutandika abayimbi 12 tutandika n'abayimbi. Abayimbi bakulembeddwamu Eddie Kenzo Musuuza yabakulembeddemu okugatta Alien Skin, okugatta Matthias Walukagga, okugatta Suna Ben Mbazira Tone n'abalala bangi abalimu bangi nnyo abayimbi bangi Kalo Nantongo Martha Mukisa abayimbi bangi bakabako abayimbi kumpi aba Uganda bonna mwe bali mu kivvulu kino. Era tusaba abantu bajje mu bungi abantu ekivvulu bakiwagire kyabiri mu mukaaga kimu n'ebyokuzanyisa by'abaana bawunsinkaso zonna mweziri swimming pool mweziri abazadde baleete abaana okuyinga kujja kuba mutwalo gumu odina mutwalo gumu VIP mitwalo ebiri abaana 15 okuyingira. Era omwana bw'ayingira munda tasasula ebyokuzanyisa ajja kubazanyira mu bya bwereere. Enteekateeka bwezitya bwe ziri naye nga tusaba munna mujje mu bungi muwagire ekintu kino. Ku kipande tulabako Kimenke. Yes. Agenda kuva wano ku Christmas ateekerako mewo. Ensonga eyo erikira gy'ombuuzizza. Kimenke ajja kujja nga 26 ayimbire abantu. Ne ka drop yakakola sente nazimuwa. Kadopu na kamu ya kakola sende ganzi muwa dena na gamba boku mbili asoka wano aja kujaa imbila abantu akuhule na abantu na jenga sasa ya wako wala da yes kuna kuhulu yes incident yeo joyo gira kwa ya nye bande uko yes kuna kuhulu ya ine chifuru Freedom City yes sir wadwe chifu chimo yene cha chimpangi sizanga vini chimoa chikoze yes sir na hata labika po yes sir bao abakulaba ilave sunzo kuja mchifuru yes sir baina wakaka fuchi nchi alien skin ya naja na hatia ino kubile wano yena kuzomeza satu moru. Ensonga yo ntuufu ekiriwo essaawa zino bonna bali social media balaba obutambi bweyakola Alien Skin nga nyini ayogera mu ddoboozi ete lya mukase vidiyo wezinange ezinakumaga nja zibawa ng'agamba 26 boxing tanabagana mutu ajja kuyimba ali mukaga kati ebibye ajja bikola teri abimugaana naye nga nakusooka kuyimba nga 26 boxing de wane wankuluku mu kisaawe oluvannyuma lyokka agende mu bibye teri amugaana talina mutawaana naffe. Tumuna akobuzibu nakamuffe just twagala gyayimbira abantu amala agenda akola ebibi ebirala tumuna akobuzibu wonna birikiriya enteekateeka ogiraba shuwa Alien Skin akalanga akakola buli kimu era ekyagimanyi ate nga mumanagement ya Alien Skin gyali ne mumanagement y'ekivvulu so omanya nti omulimu guli straight era tewali kiyinza kugaana okisingidde kiriya abanyi abantu ta abe nkola n'omukutu ebyokya mu Uganda. Ekibuuzo kyange kigenda eri omutegesi olunaku lw'26 olunaku lugenda beera bize nnyo mu Kampala muneeno sekyuli tyobamaze edda okukonfaminga nayo kubanga ku kivvulu kino okwawukana ku birala okkiriza abazadde abajja n'abaana ate ne street kwe tuli kuno tumanyiiko abasajja b'emikono emiwanvu bayitirivu sekyulite erimiridde etya mukama wange ekya sekyulite kiri kiriya Uganda polisi yatwale sekyulite yonna okuva enaggulu olw'omukulu wekyolabe baliwa twazifunye yonna ebe batuwadde Kampala odiyinja dona bazitwale security tuziyina ekyabaana ekyokuba ne security yoweeri era abaana bajja kuba bayingira mulayini bulungi nnyo nga bakolako munda service gye ziri omwana wayagala walaga oba agenze mubawunsi kaso bamutwalamu oba agenda mu swimming pool nga bamutwalamu bwamaliza byamaliza nga bamuteeka walaga nga agende waka ekirikiri ase omukama wange ekirabuzibu bonna sebakongeza okwetekyo ese tumayibuliti abaana batoka bakiza
Echo mukama wange kiri obvious. Abana bali misano okusinga abana bitubaagaliye misano. Kozi n'okugattako batuwadde guidelines na Uganda police. Ekintu ekyo kirina kukolebwa kitya. Abaana tugenda bassaako ba stewards abajja okwanga babalabirira ku bouncing castle okukyokola nga tebeegatta mu bantu bakulu in case of any incident. Babaunsa bajja kubeerawo ne Uganda police ejja kubeerawo. Yes. So tugenda kubeera guidelines zonna Uganda police zeyatuwadde okola nga ekivulu kigenda mu maaso era kiggwe bulungi. Mwebale nnyo. Nze Prosper, mpozi oyo mwami oyo akulye emabega. Mbadde njagala ayogereko naffe, mulabyeko mu bintu bingi nga sponsor. Muno wo azze kuzannya mu role ki oyo mwami? Basponsor? Basponsa baffe abalungi abalabye omukulu guno nga gugenda mu maaso bangi nnyo abakulibwamu omukulu Everboss Arts y'omu sponsa nnamba emu Rich Promotions ataddemu ssente omukulu onomunyini nga womulabye Century Properties nabo bataddemu ssente so nga sponsa waffe asobola okwogerako era naye tumanye kigenda mu maaso ebyange bigenda kuba bitono musheno ndi omu ku bategesi wabaku batadde musente nga dana atenti sivile jyo baga dana inzenti wabula kumsonga ya abana mbade njagala bata angaza muka tuina stage ya abana na abayimbi ya abana kabe mula waposke mbele bana abayimbi abayimbi ya abana bagenda kuma saa kumi nemu so abazadde bakeza abana abana wasobolo kunyumirwa bayimbi banabu boba saa kumi nemu abantu wakulu na fetani fogwa mwebale nyo mwebale nyo mwebale I'm going to go to the house. Yeah.